Ako kekatambi ya kakwa atibu angenju ya nambu ya aginenseteta Olufalimelo kwa kibwa mtu wa mti wa mobe Katuzida wembi nonyeza wanange Munyambe, kabumente nyambe Minabiali wakuna kula bagala nange na kuzo umezi kuminanya Umezi wakubili omaka guno Choka nambu ya okuvolo azeye kubilendulu polisi ya CPS Yena misindwa wawula tafunanga mwenkanya Musango baku watu omubinga Ayacho nyumba yange ku CPS na misindwa DPC we na misindwa munyambe RDC we na misindwa munyambe Nambu ya wakati nga akaba tubulide Engirija zaabwa nabuna muno okunonya sente Ngalinga yo zangoye mu bitundu by'ekireka mu Kampala Nga mu yakunganya sente nagula ensawo za sementi nsanvu Nagula boxi za tayiro nsanvu Wamu n'amabati nsanvu Ngayagala azimbe ennyumba esinga kweno Bayo kye amaka gange mbadde ntekese Ngenjagala kuzimba Nenga basoka kubba ebintu byonna bye nagula Bye nali nkoze Kampala Genjole za abantu ngoye nange nkoye Kampala njagala nzimbe nzireyo mukyalo mbeere mukyalo Agamba nti bawe yalina obutakkaanya ne baganda be bye bimu ku byavaako okumwokera ennyumba ebintu byonna byenkoze layokyo sikyalinamaanyi akakola nsaba munyambe maama nabanja nkwegayiridde nkwegayiridde maama nabanja maama nabanja nsaba munyambe Tata President Museveni Atupulide nti polisi ya Namisindwa bwe yaleeta embwa enkonzi y'oluso yasibira mu maka ga Mike Walubenze era bwatyo n'akwatibwa n'atwalibwa ku CPS ya Namisindwa wabula Agnes agamba nti abaludde lw'omusibe Mike bakozesa sente Mike n'asobola okuyimbulwa mwezi bandagira n'engendayo naye bwe ngenda tewali ekibeerayo Isaba gavumenti enyambe tata Tata gavumenti enyambe President Museveni nyamba Mama nabanja nsibo nyambe Ndibubi Ono yari ateste sokutani kwa kuzimba mwezi kwa gato nyomwako ugujia Wabule bintu bebyo na ni wabiyokeza mwonjo eno Kati agala wabu yenza ba ingire monsonga zino Era kubido mulango umogiza polisi mugwanga Fred Enanga Okuingira monsonga ze Zimanyi Ndazimanyi tata Nyambe, umusango kuno Tata Fred Enanga wa polisi nyamba Umusango baku watu omubinga Ayacho nyumba yange ku CPS na misindwa DPC we na misindwa Wabula oluvanyuma tuchitege denti ya wolugane ula bawa Agnes Kasaba chitege denti Agnes ateka teka kuzimba Kutaka bawe ili asikiro kufa kuchitabwe Kwe kukoze samayi kwa Walubenze Na yoche nyumba umwali ebintu byonna Okukakasa kino Agnes Atubuli dembele liwo Wakati wa bawe ni bala mube Bagala tutunde takali ya fetuvewe Chika bagamba temutunda Teba baganda ba mwami bonna Pozi ba mulamu babiri bokani ya basigadde bonna teba mwagala yo era litaka baligabira abaana b'abawala. Agamba nti balamu be baziba muliisa kakanja nga yalina n'enkoka wakawano kyokka zonna bazikwata ne baziwa obutwa. Agamba nti n'embuzi ze yali alunda baziwanga ebiveera zonna ne zifa ne zisaanawo. Ne bwe nunda enkoko zange mpa zikuba amayinja zikomawo ebyenda biyiika. Nebe wenunde mbuzi basalawo ne baziwa ebiveera ne zirya ne zifa kati nebe ngamba nti sibe ente yange mu nnimiro yaabwe abadde mulimu emmere bagisimula ne bajja ne basumulula waka ne basiba waka wennyini ku mulyango Tugezezaako okunoonya ku balamu ba Agnes tukakasa ebyagamba wabula essimu zaabwe baadde tebazikwata bakozesa ssente Nebasobola kuyimbula omusibe ali waka yeetaayaaya. Wano ku Delta TV twongera okubakubiriza okwettanira enkola y'amateeka singa wabaawo obutakkaanya okusinga okutwalira amateeka mu ngalo. Kiyingi Moses, Delta TV amasukkulumu.